manyo banja jukiro kuba drums zino nengenda kugeza ako abazinyi bange mino kubanga muri wedde seremba katuwe tugende maso ha tandika ku St. Mary's High School migadde abana ngabola bamudu eri wana abana bakoze bulungi omuzadde we na aliye bwerwe gwanga nenga waleka abana wano osolo basindi kama administration egendo kubaya mbokufuka obuvunanzi bwenja ero nako lwalero namu ali wano mu Uganda na walinga abana wali wa mutwala walala omwana mulete ku St. Mary's migadde tusangiba migadde laba bova mu town ku mukono ogwa ku mukono ogwa dio ewali farm yo mugenzi mutebiro yambuka bwambu si environment nunjo omwana ajja kusoma chokale tusoma bya mukirasi byokka Nene ebye mikono mwana ajja kuvaawo nga omuntu wabuvunaanyizibwa nnyo. St. Mary's High School migadde ly'essomero lya secondary erya O ne E-level. Tusomesa abaana okuva ewaka kw'ossa n'ab'ekisulo era nga tulina ebisulo eby'omulembe eddala. Tulina abasomesa abakugu abeetegefu okusomesa abaana mu misomo gyonna egya arts ne sciences. Tulina computer lab, science lab kw'ossa ne library ejjudde ebitabo. Tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu kuyimba, okuzina n'okuzannya emizannyo. Okwo nno kw'oteeka okusamba omupiira, okubaka, okudduka n'ebirala bingi. Tulina omusawo omutendeke ajjanjaba abaana. Tusanga emigadde nga waakava matugga oba osobola okutukubirako ku noti 752 46 78 72 oba ku noti 77 319 5 3 okuwandisa abaana kukyagenda mu maaso.